Oli wanja ulonyo mkwano gwefe gwe atwe kwa mideko kwa mkoto Reni Media, Reni Rogers gemanye gange eranga nzembe la woko eranga nkweleza. Emabiga kawo, omukura manyidu wanga Eddie Kenzo, ngabo ya vayo ate nala angiriru wanga ambasada webi obulambuzi mugwanga. Omulimu agukoze bulungi era wama agukuteka nabwala akakalabya bulungi emirimu gye eranga ebyobulambuzi wama agezezaako okubanga abitumbula nga beguli omulimu ogwamukwasibwa government ya Uganda. Okuva lwe yafuna omulimu guno oba obuvunaanyizibwa bw'okubanga ate asikiriza abalambuzi okuva mu nsonda z'ensi ez'enjawulo okubanga wama bajja mu ggwanga lyattu Uganda ekkula lya Africa okubanga berolera ku makula agali mu Uganda. Uganda. Achikute bulungi era nga nsobola okugamba nti agenze maso n'okubanga abitumbula. Alabiddwako nga yeekubya ebifaananyi mu bitundu eby'enjawulo nga bino nno bye biringa Center of Attraction of Tourism. Era nga mu bino yeekubiza ebifaananyi mu nsozi ez'enjawulo, yeekubiza ebifaananyi n'ensolo ez'enjawulo ez'omu nsiko, yeekubiza ebifaananyi ku nnyanja ez'enjawulo. Buli kintu ky'omanyi nti kisikiriza obulambuzi omukulu ono agezezaako okubanga atuukayo newankubadde nga bingi byatannaba kubanga atuukayo byatannaba kubanga atuukako. Omukulu ono emabega kawo ate yavuddeyo n'agenda ku mukutu gwe ogwa social media n'abeera ng'agezaako okubanga agabana amawulire agesanyu amawulire amalungi wamu n'abawagizi be kugatta n'abo abamugoberera ng'amawulire gano gabadde si malala okuggyako okutegeeza eggwanga nga bwe yazudde mwannyina abadde amubuzeeko okumala emyaka 23. Omukulu ono yagenze ku mukutu gwe ogwa social media ogwa Facebook n'awandika n'agamba nti I discovered my sister after 23 years mukama wa buyinza bannange. During street times buli omu ensi yamukasuka uwe ne tunoonyeza emyaka gyonna naye guno mukama gwe yali yategeka alhamdulillah. Akana kama mwange bambi masanyugo kage tulimu HT wa cha mukama. Bwatyo bwe yawandise ku mukutu gwe ogwa Facebook ng'agezaako okubanga ategeeze eggwanga nga bw'abadde amaze okubanga azuula mwannyina. Baakubisiza ebifaananyi bingi okulaga amasanyu. Mpozi mu bino mwe mubadde n'ebifaananyi bye beekubisiza era nga bali mugezaako okupromotinga wama ebyobulambuzi wano mu ggwanga ye ne ttiimu gy'atera okubanga atambula nayo. Abantu bangi beewuunyiza lwaki kino kituuseewo mu kaseera bwe kati nga eggwanga liri mu mbeera ey'ebyobufuzi bweti kugatta n'okubanga ebintu bingi ebigenda mu maaso nga naye ebibuuzo ebyebuuzibwa ku bintu ebyo nkuyanja naye nga okuddibwamu kutono ddala. Kina jikirwa nti emabega kawo omukulu amanyiddwa nga Buchaman ng'ono nno ye yeetwala okubanga ye ghetto president yavaayo n'abeera nga awottula muyimbi munne ayimba hip hop oba rap music nga amanyiddwa nga Rocky Giant era ne batwalibwa ne ku poliisi naye ate bwe baatuukayo Rocky Giant ye n'agamba ensonga zino babeere nga bazivaamu bajja kuba bazisootingira mu ghetto. Anyways, eyo nga tumaze okubanga tuvaayo abantu bangi abeebuuza lwaki ensonga ya Eddie Kenzo etuuseewo mu kaseera we kati. Lwaki Eddie Kenzo azudde mwannyina oluvannyuma lw'emyaka 23. Kijjukirwa bulungi nti omukulu Eddie Kenzo yatutumuka oba yamanyibwa emyaka ndowooza nga 12 emabega kaawo oba 13 ekinene nnyo oba ekitone nnyo. Omukulu ono azze alabibwako mu bivvulu eby'enjawulo omuli okukola ebivvulu wano e Uganda, okubeera ng'abeera ku shows ez'enjawulo gamba nga okwappearingako mu Comedy Store n'ebirala ebiringa ebyo. Naye abantu beebuuza lwaki Eddie Kenzo yali tazuulanga mwannyina okumala ebbanga eryo lyonna nga mwannyina abadde abeera mu Uganda muno nga ne Eddie Kenzo ayimbira Uganda. Ekibuuzo ekyebuuzibwa nti emyaka egyo gyonna mwannyina wa Eddie Kenzo nga twategeddeko erinnya lya Namande abadde ddala ddala tamanyanga nti Eddie Kenzo ali ku Comedy Store kangende mbeere nga mulaba. Anyway, ebyo bibuuzo byonna ebyebuuzibwa abantu. Omukulu Raymond Sofa gwe tumanyinga Peng Peng yavuddeyo naye n'agenda ku mukutu gwe ogwa Facebook n'abeera nga ateekawo embeera ey'okubanga yeebuuza kwegamba nga y'omu ku bantu abeebuuza lwaki kino kituukawo mu kaseera bwe kati. Yawandiise n'agamba nti tetugaanye Kenzo ayina omukisa mu nsi eno naye sipiidi nga y'amaanyi
En ambassador wa tourism, billboard mu New York, lero sister muzude, neba nange kenzo siku tegeda. Ono ye mkwano gwange, asinga okunyiza, ate mwagala nyo. Okuvalu wafuka superstar, kustamina, sister wo abadde mu Uganda, chogamba abadde takuuli labio imba. Kenzo rachi sister wo, azuse kumulembe gwacha agulanyi. Era omutaddeyo Mickey Waini rayanjudde nyumba. Mpoze sister wa Brian White yaddayo. Anyway, Kenzo is the new Brian White with the same strategy. Guno omukisa gw'amaanyi okusanga sister wo akukuumira mansion gy'ozimbye Masaka saako ne famu zo. Sigenda kwerabira bwe nakusaba bia n'ongamba mwannyinaze na mande. Nino muweleza senta asibaka virika penso. Musuza tukwe gairide. Tuleke tuguse chagulanyi kuntebe. Last week, I told you Butcher Man in a Rocky Giant stunt will be enhanced with another candle indoli. Te waise ya the week, Kenzo azude sister we. Ense no, imagine the genesis of all this crap. Kusaba Museveni academic papers katitulinde press conference ya sister over live video. Ebyo Raymond Sofa biya wandise na yenga ndowoza. Gwenga gwe munnaffe atulaba wano ku Rain Media. Olowoza ensonga eno egwetya. Gwolowoza lwaki bino byonna bigenda maso n'okubanga bituukawo mu kaseera kano bwe kati. Wa endowooza yo wansi mu comment section ate tubeere wammanga tutegeera gwe kikyolowooza ku nsonga eno yennyini nnyini. Ren Rogers gemanye gange obeera ku mukutu Rain Media kw'obeera weekomidde okubanga ate ogoberera ensonga zino zonna bulambalamba.